from 2007 to 2009. Bannamateeka mu ggwanga be bamu ku bantu ab'enkizo era bakola kinene nnyo mu kuyambako ku nsonga z'okutaputa amateeka naddala mu misango egy'enjawulo egibeera mu kkooti. Wabula ensangi zino bano basongeddwamu olunwe wamu n'abalamuzi abamu okwezibika ng'ekyojja mu miro olwo ne bava ku mulamwa ogw'okubeera abenkanya. Okwogera bino byonna basinzidde ku Resort Beach Entebbe mu lukuŋŋaana lwabwe olwa buli mwaka olw'ekibiina ekibagatta ekya Uganda Law Society. Bano mu kibiina kyabwe ekya Uganda Law Society balabuddwa ku kabi akali mu kukukuta n'abalamuzi nti kino balina okukikomya mbagirawo bwe baba nga baagala eggwanga lyabwe eryeyagaza. Ensonga endala gibakoonyeeko gwe muwendo gwa bannamateeka ogulinnya buli mwaka nga wetwogerera bano basoba mu kakaaga ng'era kigambibwa nti olw'omuwendo gwabwe kiviiddeko abamu ku bannamateeka okubulwa emisango gibawoza nga gibiggwera bafuna ekyojja mu miro okusobola okweyimirizaawo. The Law Development Center currently members has 1,800 students. That is the current population of the Law Development Center. Last year they had 1,600 students. So if you add just 1,800 plus 1,600, that is 3,200. The membership of the Uganda Law Society currently is 4,326. Lodi Meya wa Kampala Haji Salongeri Asirukwago nga y'omu ku beetabye mu lukuŋŋaana luno agambye nti singa bannamateeka tebateeka mu nkola bibatendekebwa eggwanga lyolekedde akatyabaga. Era butaginogera eddagala profesioni yaffe ffe eggwawo. Abalamuzi bangi okuleveza enjawulo embeera gye bagenderamu yeeyo. Era nze kye nneebuuza era kye mbuuza balooya bannange nti utuukirira otya omulamuzi wa Supreme Court, omulamuzi wa Constitutional Court, omulamuzi wa High Court Judge n'omugamba nti kaka tugire bwe tuti kwata kino omusango ne bagugira bwe bati enguzi emalawo obwenkanya mu Uganda. Akulira bannamateeka wano Bernard Owundo ategeeza nti olw'okuba omuwendo gwa bannamateeka gweyongera buli olukya bano bateekeddwa okulwana obwezizingire okulaba nga bakuuma omutindo gwabwe basobole okwettanirwa. Ye Oweekitiibwa Mathias Mpuuga asibe bannamateeka bano okumanya nti amazima tegakwekwa nti era basaanye obutakkiriza kukozesebwa mu kutta tannamannya ga bannaabwe olw'obusentesente obutaliimu. Ekirungi emboozi ya brown envelopes etandikidde mu nyumba yaffe nga ba lawyers ate nga ebadde muno okugikkaatiriza omu ku balamuzi ba kkooti ejulirwamu n'obuzibu obugirimu n'obulemu obw'okutuusa obwenkanya ku bantu abajja gye tuli ne byogerwako. Singa tubadde twogerwako nga balabe batwogerako kyandibadde kizibu naye olw'okuba nikitandikidde mu nju yaffe nga ba advocates ndooza tujja kukyaŋŋanga bwe mumanye ne mukkiriza nti wano ewali ekizibu nga tewali abawaliriza kyangwa ndooza okwaŋŋanga ekizibu ekiba kizzeewo. Mu lukuŋŋaana luno omu ku balamuzi abalwetabyemu awuniikiriza banneebwe ategeezezza nga bwe waliwo abagezigezi mu kkooti abaali bajingiridde omukono gwe ne baguteeka ku nsala ya kkooti ekintu kyasabye balamuzi banne okubeera abeegendereza wamu n'okwekenneenya ennyo ensala ya kkooti ebeera etuukiddwako. Embeera efaanana bwetu ya bulabe nnyo so tulina kugirwanyisa era ky'ovulaba tusabye bannaffe tufunvubire tulwanyisa embeera eyo mu kitongole ekiramuzi. Olukuŋŋaana luno lutuukidde mu kiseera ng'emisango mingi egitudde mu kkooti olw'ekyojja mu miro ekyafuuka baana baaliwo mu mbuga z'amateeka.